Abayizi abeetekeratekera okukola ebigezo bya PL ibaweereddwa amagezi ag'okuyitamu okusobola okukola obulungi ebigezo ebigenda okukolebwa wiiki ejja. Obudde sooka obuteeka okukyotegeera oluvannyuma odde ku kino ekikalubizza mwaka ki? Edduweno ekuŋŋaanyizza abayizi n'abasiraamu ku ssomero lya Mukono Town Muslim Primary School ekulembeddwa mu District Kadhi wa Mukono Sheikh Sazir Lumala. Sheikh Lumala akutidde abayizi okwekwasa Allah era bongere n'okusoma mu kadde kano akasigadde kibayamba okuyita obulungi. Abati abo ojja kumalira kubanga abantu besigamira ebitonde. Ebitonde tebirina maana. Ate minisita w'ekikula ky'abantu Janet Mukwaya alabudde abantu abawoza nti bonna basome mubi n'agamba nti tebamanyi nti obutasoma buluma bukulu. Ng'ofunye ssente zo nnyingi naye nga tosobola kuwandika ku akawunti. Omwana ogamba ajagala miliyoni bbiri ateekako ttaano. YRDC w'Emukono Major David Matovu asabye abazadde okulabirira obulungi abaana baabwe mu nnaku zino entono zibabuzaayo okutuuka ku bibuuzo okwewala okuzifuniramu obuzibu. Abaana banakusera kibagendamu beetaaga omukwano beetaaga obeerawo mu mbeera yonna. Ye Sheikh Sulaiman Gugu akubiriza abayizi abagenda okutuula ekibiina eky'omusanvu ku ssomero lya Hassan Trabi Education Center bweyogerere okwekwasa Allah nga bagenda okukola ebibuuzo byabwe nga yekka yajja okubasobozesa okuyita. Bino abyogeredde mu kusala ejjuma ku ssomero lino nga wabaddewo n'okusabira abayizi bano. Ye omukulu w'essomero lino Hajjat Safina Nakiwala agambye nti okusomera abayizi bano edduwa y'engeri yokka ey'okubawo ngeri Allah abasobozesa okuyita ebibuzo byabwe. Era nga tuteekateekeddwa eno buli mwaka okusobola okubeera mu mbeera ey'ekitiibwa asobozese abaana baffe okubeera nga batubasomesezzaako. N'abasiraamu nga bakulembeddwa mukazi w'e Lwengo Sheikh Juma Muweesi basabidde abayizi b'ekyomusanvu. Sheikh Muweesi akuutidde abayizi okwekwasa Katonda mu buli kimu. Ebbanga lyonna bunamanga bekusooka Allah subhanahu wa ta'ala ekimu kijja kubeera nga kibanguira era nga yakulira ebyenjigiriza mu masomero g'abasiraamu Sheikh Ismail Kibuule yennyamidde ku ngeri y'amasomero g'abasiraamu gye gatafiibwako. Weesanga ng'amasomero ago baagawa bakeyateeka abaliyo abamu ku boosi n'abasiraamu. N'ab'essomero lya Twin Up Child e Bugoloobi basabidde abayizi b'ekyomusanvu. Bano bakulembeddwa mu mbulizi wa St. John's Church ekirinnya Andrew Namenyango n'awadde abayizi amagezi okwenyoreza ku Katonda basobole okuyita obulungi ebigezo byabwe. Akulira essomero lino Moses Cairo awadde abayizi amagezi okwekwasa Katonda basobole okuyita obulungi. Kubanga oyinza okukola byonna naye bwe weesiga Mukama yatuukiriza byonna. So tuyigiriza egwanga n'abalabo nanti okola byonna naye kikulu nnyo okuyigiriza abaana okwesiga Katonda. Ne ku ssomero lya Revival Day and Boarding Primary School e Matuga omusumba Ivan Logolo byasabidde abayizi n'abakubiriza okwekwasa Yesu n'okwewala emize egy'okukopa. Sandikuwadde magezi kikola kubanga oyinza okkopa nga te nebyokkopa bifu ate nyo goyinza okkopa ate ne bakwata. Ate Yesitera Kalema nga yennyina w'omwana Shamra Semwogerere kyaddaaki afunye obuyambi bw'omwana we ng'ono aludde nga atawaanyizibwa obulwadde bw'omutima. Afunye abazira kisa abagenda okulongoosa omwana ono abadde yeetaaga obukadde 7 nga wakutwalibwa mu ggwanga lya Greece okulongoosebwa omutima. Nina essanyu nti omwana wange afunye obuyambi. Obuyambi bumuweereddwa omuyimbi John Hill Chobe era ng'asabye bayimbi banne okuyambanga abantu abali mu bwetaavu. So ebiseera ebisinga tuba tulina okikozesa kuyamba obulamu bw'abantu abalala oba okukyusa obulamu bw'abantu mu mbeera y'ebyenfuna n'okusanyuka tetuyita mu musiki yeka.